Okay, tuli ku lifestyle muri mu cyamikono cyange mu buryo kwanga mutugoberya tuli Kampala Uganda mujye bariko ubude ba mutuwa mukora cyamanyi muntu abe mu ngalo social distance mu kwasaganye waliwo ne campaign president yatanze yabita tonsemberera campaign yatugenda ku slogan mu Uganda yo nokubanga tuwanyise ekirwadde kino tonsemberera bakiyita katupe tonsemberera muno usokwanga mukiye wala Gabriel Jofe tubera kuba weleza tubatu sake byomba mweta kukwanga mumanya mbola mpola Rose Constructions ku 0788 8975 bakubireko bakole kusonga zo kuzima not now but after the quarantine uja kuba funa booking kale ensonga yembere katujirambike mukatini abade bagala okumanya engeje tugendo gabana mwe digobe omanyi digobe chikuru nyo digobe lino lyasoba abantu digobe bajja kulirya mbujuvu abana basodo kulifunya manye mmere negatta nokwa ole yaula ensonga emmere bwetuuka kitawa solo kwegaana maso gabantu oli ku mukolo osimbala na jasi ndika ve uli wana wao tata ndi mutabano gena gena gene nenga muli musawa ya mmere so emmere egatta nye mmere etabula abantu in fact ku mmere omanyira kala zo muntu entufu so abasinga de balajana government mutade mu quarantine ne mutuwe mmere mutuwe mmere gano na bagamba juice president ya gamba agenda gabira ku bantu emmere ne badamu ne bakirambika bulungi nye mmere bagenda jigaba naye te bagenda jigabira buli omu bagenda gabira ababali obubi abadde bakola emmere ya leero you know bano bemanyi nasoka nave waka nasoka nakola paka saa mukaaga nalokawereza abaana ekaki akasente bananga akasente kaako omufumba akawunga lwatafunye bwafunye kaafunye nabawereza za kawunga ne bagoye enkolwa enkolwa mugimanyi okuba akawunga n'okalira ka amazzi ne kitambula kale na nategedde konti billions za sente 59 billions obumbi 59 ziteereddwawo to make sure nti mufuna emmere abantu nga kadde kamu n'ekitundu be bayinza okufuna ku mmere eno naye gavumenti egambye ababali obubi ennyo kitegeeza bulaba nga ikwana access mwena ku kasente lekera abatayina bagende bafune emmere eyo era ntegedde ko otandika n'olwomukaaga gavumenti egenda kubeera nikugaba emmere mu Kampala n'ebintu ebisigadde mpola mpola ejja kubeyita ku district level village level LC w'ekyalo kyo kati awo ye saawa abateewandisa ku 06 okulugwamu ye saawa abaita kugenda meeting 06 okulaba ennaku anti mugenda kukomba ku digobe lyaffe so awe tuli ntegeddeko anti bagenda kigaba bweti kale ntono ne yakatono kazira mu liiso naye bw'oba ogifunye ekubeeramu kale si nyingi naye bw'ogifuna emmere mwana ekubeeramu kiro mukaaga ezakawunga kiro mukaaga bagenda zigezi bagenda okugaba buli omu kiro mukaaga ezakawunga abaana abagifunye ne kiro ssatu ez'ebijanjaalo saako ne kiro ssatu kiro mukaaga ezakawunga ssatu ez'ebijanjaalo ntegeddeko abakyala balina abaana babebi oba abayonsa bagenda okukabawa kiro bbiri ez'amata gemi ke baba wataga uwunga then ne sukaali kiro meka bbiri n'ebirala abamba atanse do complaining ngo bomere butono bagenda buwani butono nga tonna bufuna oba butono ngenjale kuluma oba butono ngosogule singa kawo ne kiro mkage za kawo ngango ina family ya bantu basatu zisoro kutu wala wike wachiriko abada gendo kufe ncha no follow mkage olukulachi olujja tubale tukumye kumyeko oba okumiddwako so temu tekao bad mouth temulemesa abantu kufuna mmere temujogerera ekyo kize tugesoke tugendeko n'ekyo naye salange njiddamu baganda bange abakulembera Uganda oba oliki tujja kuba kuba emiggo kasamunaali emmere yaffe abi tugera emmere mugiwa abantu bwe baba kuwadde emmere for the first time tubere balambulukufu abantu mbawe emmere eizo okujja kubanga government yoba teweza osente amshuwa amawanga jegala gaine mmere basoga mate Uganda kitawo senjali bato China neweleza America neweleza eseze njalo osoba emmere na echi buzo chiri nte mmere etu setia kugula oni awu lemu asingo kwera likirira yeso ro kutuka nitujira bano jira bantu yakoze echi ne question mark is emmere etu setia kuchi kati baganda bange politisa avunanyizwa kugaba emmere gabe emmere or else otherwise mujafuna obuzibu ne mmere yafe saba tumbawe mmere
abantu bajirye bano bana Uganda bannamwe muli bendala kale muli tubanga tuzemo kubera abalamu ne currently bwe bakugamba nti kilo 10 zigabira abantu kuba kilo 10 zaka nga kilo mukaga mukaga kilo 10 zigabira abantu 13 amashooming oba zigabira abantu 10 ameka give them their food tusasire woli chiamani mubawemere omukama ali basasula temuli emmere y'abantu abantu mbawemere bajirye muli bakuzirijja tujja kubasonyiwa nga mubbi ebiriddako ne kati eyo mmere yomu kalantini abantu mugibe abantu tebali bulungi abantu tebalina mmere so mulekulembeze enna alaba stories za lifestyle make sure emmere ogidipositinga eri bebakuwadde then n'abantu mbaga emmere entono naye kule gwanga tujire tulyalyako eyo emu esinga zero akatono kazira muliiso let's accept what is available tuwebereremu nga emitero okwogera tulye emmere eye nebaawo tugende ekiddako oba onfuna gwasolo funa nyingi tovumirira bwomanyi nti gwe ku ntandikwa wagula kiri atano yakawongako emmere emmere gireke eriyeyo giwagula gwe gwomanya talina omukkiriza agenda agikole ki agifune ate emmere muleme kuddira bagiina ng'enjogera embayibuli bw'egamba nti ali owakatono kali mugibwa nako nti oba alina aliyongerwako nedda enjoga tugiveemu abalina tukkirize mulinawo abatalina mukkirize tebakola ki tebalina kkiriza niba watalina afune ku lw'obulungi bw'eggwanga lyo ku lw'obulungi bw'ensi yo abantu babeere nga balamu ensi enyuma bantu bwe banaafa ne baggwanga mubiyagaliza munagibeeramu eka ensi yammwe naye ku lw'omukaaga emmere etandika okugabibwa so weteekeretekere okufuna akamere ako however small it is keetekeretekere because eri abantu bemanyi nga you cannot even access to buy 6 kilograms of posho kati webeze nga ntono jirye